ti a chiave l'ombra papa! Gandange sobanyabo ampuliriza ku mukutu guno nkugambye abasajja abali wano basudde abawanvu n'abampi banoonya kintu kimu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu babuuza omusajja aliwa naye omusajja awunoonya buli wantu wona tebamulaba sobanyabo ampuliriza ku mukutu guno nkugambye njaga okubeera nga nkutegeeza abasajja basudde abawanvu n'abampi babuuza ekintu kimu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aliwa bamunoonya tebamulaba tumulinda tetumulaba nabo bamunoonya tebamulaba nkugambye ekiri wano bamunoonya tebamulaba Moving day.
Nenga chisima nyoma na tugenda kati mukabaka bathiderani misinde misinde giamba kinene mukimanyi eduira asinga gobono birobiramu amazali bagabe ne fenda mu rubiri.